Ampuliriza omulungi, nkwaniriza mu katabo kaffe Ssanyu Teribeerera. Katono nnyo okukujjukiza ku biki bye twafundikirirako mu kitundu kyaffe ekyayita. Newankubadde Mukene yali mukambwe ate ng'alina n'amateeka amakakali ku bawala be ko ne bakyala be, kino tekyandobera kubeera nga nkyalira Nnyeenya olw'omukwano gwe twalina wakati waffe. Nneebaza nnyo Nnyeenya olw'okubeera omukyala omugezi era eyasala entatta eza buli ngeri okusobozesa okulaba ng'enteekateeka zino zonna zigenda mu maaso. Nabakyaliranga enfunda eziwerako era emirundi egimu nawerekerwangako munywanyi wange Katali ye ne mmuleka ku mutuba nze ne neeyongerayo okutuukira ddala mu maka bwentyo ne nnyanirizibwa mu ssanyu era ne njagalwa nnyo ab'omu nju bonna nga kw'otadde Nnyeenya, baganda be ko ne bannyaabwe. Nkwaniriza mu ssuula yaffe ey'okubiri. Bubebbere kisigala ettayo. Mu bbanga nga lya mwezi mulamba emabega ng'entabwe eyagwa ku Bubebbere tennajja, waaliwo abasajja babiri abaava mu nsi y'e Buseeseebi abaakyalira omwami era abaali ababeryeberye okutuuka ku Bubebbere. Abasajja abo baalabika ng'abalunnyanja abaatuuka ku kyalo kyaffe nga tebamanyiridde. Baasembezebwa bulungi era ne bajjanjabibwa nnyo okumala ennaku ssatu oluvannyuma ne bagenda. Kirowoozebwa nti abantu abo bwe baalaba eby'obugagga n'obulungi bw'ekyalo kwe kuddayo okuleeta eggye okujja okuzikiriza abantu baakwo balyoke bakyekomye. Kyali kintu kigenyi ku Bubebbere okuwulira akabe konna akakaaba ekiro yadde emisana. Naye ku lunaku olwakulembera ensasagge n'emiranga egy'ekitalo, obube bwasiiba bukaaba okuzibya obudde. Abasajja abakulu kino kyabaggya enviiri ku mutwe. N'ekyavaamu bangi ku bo nga ne kitange tabuzeemu kwe kugenda ew'omwami okwebuuzaganya ku bube. Eky'ekitalo, olukuŋŋaana luno lwe lwali olw'enkomerero mu byafaayo bya Bubebbere. Kirowoozebwa nti Abaseeseebi abo bwe bajja okuzikiriza abantu ku Bubebbere, baatuuka ku lukalu nga bukyali kubanga obudde olwali okuziba buti ne batandika okutalaaga ekyalo. Olutalo lwasookera ddala kumpi n'ennyanja olwo ne lulyoka lujja nga lubumbujja okudda eno munda. Abaseeseebi baatalaaga amayumba gonna era nze engeri gye nnayita ku mikono gyabwe mmale mpone saagimanya. Tuba tuli ku lujjuliro tulya, taata n'awulira enduulu. Amangu ago kwe kutulagira okusirika ffenna. Bwe yamala okuwuliriza n'afuluma ebweru. Naye aba atuuka mu kisasi twawulira kukaaba nti anzise! Olwo ffenna abaali mu nju ne tujugumira era n'emmere n'etukalira mu ngalo. Tuba tukyatuggubadde tutyo nga n'amaziga bwe gatuyitamu, twagenda okuwulira ng'ennyumba bagisowolako essubi. Era ng'okuvuuvuuma wamu n'enduulu ezaasaanikira ekyalo kyonna tebikyatuganya kutegeera. Amangu ago twagenda okuwulira ng'ennyumba ebumbujja. Olwo ffe ffenna kwe kubuna emiwabo era wano we nayawukanira ne mmange omwagalwa, baganda bange, bannyinaze n'ab'emikwano be saddayo kulabako nate. Bwe nafubutuka mu nju namala gadduka era n'engeri gye natuuka mu kibira saagitegeera. Wabula kye saasobola kwerabira bye bitooke ebingi bye natomera era nzijukira bulungi omuti ogwanfumita ku lubuto ne guggyawo n'ekifi naye obubalagaze n'obulumi nabiwulira luvannyuma nnyo. Obw'ekiro bubi nnyo. Bwe nayingira ekibira nalowooza nti nali ŋŋenze wala munda naye eky'ekitalo nali kumpi nnyo n'ensuku. Kino nakimanya nkeera nga mmambya esaze. Bagamba nti otulo tetumanya alirira nnyina naye nze ku luno twamanya anti nasula ntunula obudde kkejenge ne ntaagataagana nnyo mu birowoozo ne nnumwa nnyo olwa bannange. Nkwaniriza mu ssuula yaffe ey'okusatu. Ekibira magombe gaakubiri. Nga ndi mu kibira nasooka ne nnyimirira butengerera wansi w'omuti naye oluvannyuma nga mpulira nduyiriddwa kwe kusitama wansi ne neesigama omuti. Ebbanga lyonna mu bulamu bwange nali sirowoozangako nti n'okutemya nakwo kwali kuyinza okumbeerera okw'akabi. Naye ku luno nneevuma ne Lugaba okututonda n'atussa ku muligano ogw'okutemya buli bbanga, kubanga buli lwe natemyanga ne ndowooza nti nnaaba sinnazibula nga bantuuseeko. Olw'okulwawo ennyo ebweru, nagendanga ne nnengera obuti obumpi n'ebirala byabanga bikonge ne ndowooza nti baabanga bantu nga bajja eno gye nnali, olwo ne gunkyekeera buto. Omutima gye gwangwa olw'okufa kwa taata n'engeri gye nnayawukanamu ne bannange, naggweeramu ddala akategeera ne nsigala kisassalala. Ennaku yanfundiza wansi w'omuti ne ntuuka ne ku bwezinge bw'enviiri. Okuva lwe saali wala n'ensuku, emiranga n'enduulu ebyavanga ku kyalo byagwanga mu gange. Mu birowoozo byange, baganda bange ne mmange baalwawo nnyo okufa kubanga buli gwe nnawuliranga akaaba ne ndowooza nti osanga ye maama oba muganda wange. Ekyalo kyajjula emiranga, abamu baakaaba yaaye, abalala wuuwi, abandi woowe ate abalala maama. Okubonaabona si kufa, okweraliikirira, obuyinike, okutya n'okujijirwa mu nnaku byandinzise. Ensiri engeri gye zanzingamu yannema okumanya. Zaagendanga ne zeesomba ne zimpeeberera ne zikirako munyeera ku ggumba. Leero luno zannema okukuba kubanga natyanga nti si kulwa ng'omuntu annengera nga nneewujja n'ajja ammaze emmere. Bwentyo ezaabanga ku mutwe ne nzittiranga ku bibegaabega ate ez'omu kifuba ne nzissa kalevu. Ezo nno ezaabanga ku bisambi ne ku mikono ne nzigobyanga mumwa nga nfuuwa nfuuwe. Ekyatabula ebinyonyi byonna mu kibira saakimanya. Kumpi buli wantu wonna mu kyo nga waliwo ennyonyi ekaaba mu matumbi g'obudde ago. Ekyasinga okuntiisa ennyo bye biwuugulu ebyakaabanga obubi ennyo. Ekimu kye kyasookanga nti, Wuu! Wuu! Ko ekirala nti, Kwata! Kwata ku ttama! Kwata! Kwata ku ddene! Bino byabanga kibijje bisirike ng'ate erudda efubutukayo ebirala nga bisinda, olwo ne njugumira. Nalaba guli gutyo kwe kwevaamu ne mpalampa omuti waakiri mbeereko eyo, omuntu eyandinsanze wansi n'attira awo emmome yandimpitako. Naye gye nakoma okugenda waggulu gye nakoma n'okweyongera ennaku. Bwe natuuka waggulu mu matabi ne nnengera obutangaavu obw'ekitalo nga buva e Bubebbere. Mu kiseera kino okukaaba kwali kukomye wabula nnawuliranga kutulika okwabuna kumpi mu kyalo wonna. Nze nnalowooza nti abantu abattirwa mu nju ate ne zookebwa beebo abaatulikanga. Bwe najjukira okufa okubi kitange oboolyawo ne mmange n'abooluganda kwe baafiiramu, ne mpaanyisibwa nnyo. Ebirowoozo byange ne bitaataagana ate okutuusa lwe byagguka ku b'emikwano Nyeenya ne Katali. Bwe najjukira Nyeenya eyampaananga n'antiitiibya, n'ampisa mu bire, eyandiisanga ebiteŋŋeenya n'ansuusuuta era n'alaba ennaku ku lwange, amaziga ne gajja cculucculu agannema n'okusangula. Omwoyo ne gusomba buli kagambo konna akakulu ke twali twogeddeko n'omwana muwala oyo. Amaanyi ne ganzigwamu ate ne ku muti ne nvaako. Okuviira ddala eggulo limu okutuusa mu kiseera kino nali simanyi nti empewo gyeri. Naye kasita nakka wansi n'etandika okunkommoota n'okunfongalaza ng'ebiriba ebyanika taba. Ampuliriza omulungi, nzikiriza tujja kutandikira awo twongere okumanya biki ebinaddirira Lugaba bw'anaaba akkirizza. Akuume atakuumira mpeera.